Tukuŋŋaane baganda bange ne bannyinaze, amannya enze yeekolera itongo olujjuliro TV kokyali. Nabasuubizza okuyitirako wano ku ssaawa 7 gwennyini mpe akawumba tuutu ako level nkateeke mu layini entuufu mwe kalina okubeera kayisima simanyanga iculi simanyanga bicupuli kamakolima nabagambye ŋŋenda kukateeka mu layini ku ssaawa 7 zennyini. Nabagambye wano situulawo ng'awolereza famire ya Bobi Wine omukulembeze wange, ntuulawo nga taata, nange nnina abaana. Kyova olaba omuntu yenna akwata ku mwana nkwabizaawo. Kakati Isima makolima simanyanga iculi kadduwa nnema n'amannya amala mangi agalina okukutambulirako, tewategedde kyewalumbye, walugulidde ku ppata. Omanyi mukeera ku makya busajjamu obuwumba tuutu abex nkutumiddeko agayi ntumiraako. Mukeera ku makya butumbaavumu obuwumba tuutu ne mulowooza nti views zammwe we zeesala, amaanyi gammwe we gaggwa, mugenda tutandika okukola n'ebitasaana. Isima kkiriza oba gaana, oyagadde nnyo erinnya n'okatagga, oyagadde nnyo okuba ow'amaanyi n'okunakkuna, oyagadde nnyo okufuna views mu bulungi oba mu bubi, naye wano we wakutte tebakwatawo. Ne bwe walikutte ku mwana waani, ne bwe yalibadde mwana waani, ne bwe yalibadde mwana waani, mbadde ŋŋenda kukwambala. Omanyi mwe mwagala okukola amannya, tekibagaana kukeera ku makya kupama ku luguudo, nti bw'okeera n'opama ku luguudo automatically agataliiko nfufu gagenda kukusoma apamye ku luguudo. Kakati mwe mwagala nnyo okulabikako eri ensi mu bulungi oba mu bubi. Kakati gwe Isima, olunaku olwaleero kankusomese nkuggyeko engalo. Si nkola yange okwogera ku bantu nga bano munnange, si nkola yange okwanikula abantu abalinga nga bayisima, naye ate era ebiseera ebisinga omuntu tayinza kuyiga nga tebamusomesezza. Ekyo take it from me. Omukwano gwange agambye nti lwaki muwa Isima obudde? No, si nkola yange ey'okwogera ku bantu abafaanana nga Isima, naye nkugambye tewali muntu ayinza kuyiga nga tebamusomesezza. Omwana omuto bw'olaba ng'azannyira nnyo ku sigiri, omweyokyeranga, nkubuulidde, omweyokyeranga n'omulaga akabiga akali mu kuzannyiranga ku sigiri, okukwatanga akagalo ke n'okateeka ku sigiri nemwokya, n'alyoka ayiga nti eno wano wookya. Okuzannyira ku sigiri kyabulabe era taddamu kugyesembereza. Kakali ne Isima eno gye yakutteko yabadde sigiri, yazannyidde ku sigiri. Kati kankwate omukono gwe mubabule, tagenda kuddamu kugyesembereza. Kano akagumba akawuulu akazimu akafa nga tekazadde, olunaku olwaleero katandise okululuma, kakomyewo ku nsi akazimu akagumba. Naye ate omuzimu bwe guba gwetala munnange, oddukiranga mangu w'omusawo n'aguunika. Kakati olunaku olwaleero munzikirize mpunike akazimu kano akagumba akalemedde ku nsi, munzikirize nkatandikeko. Kakali kasajja ggwe akatazaala, akagumba akatomerwa embizzi, atalina busajja, watomerwa embizzi. Kale omuntu gwe yatomerwa embizzi, gwali ku mwana w'omuntu gwe yakeera n'azaala, gwali mu kuweerera, gwayagala okusaanyawo omwana w'omuntu, gwe akagumba akatomerwa embizzi, gwe yatomerwa embizzi, gwalakuba saluti, gwe atayimuka, atamanyi buwoomu bwa switi, gwe atamanyi butya bwe bakuza mwana kumugjamu mwana alabwa, gwe atamanyi butya omuntu bwakeera ku makya nga atagala mukyala we olubuto lumuluma, nogenda wano ne babagoba, nogenda wano ne babagoba, gwe atamanyi kulabirira mukyala wa lubuto, noleeta empuuta nakugamba aa sikyajagala, kakati njoya nnyama ya mbuzi, oluusi nga ne ssente tozirinaamu, n'ozaala omwana wo mu bugubi, n'okuza omwana wo, n'oweerera omwana wo, n'olabirira omwana wo, omujjegga eyatomerwa embizzi n'akeera ku makya n'ajja n'akuspoilinga omwana wo, n'afutyanka omwana wo, olutalo n'alujja ku ggwe omukulu n'aluteeka ku mwana wo. Kakati this is the last time nze okwogera ku linnya lyo. Nabagamba, bw'oba oyagala relevance, wano njiwa, nkuwa relevance, nkufuula relevant, naye ngikuwa mu ngeri esinga okubeera enkyamu. Kino waba kyabadde onoonya nti yeekolera agenda kukwanikula, owangudde. Era twalayo ebintu ku ndagu owongerere nti bannange yannyanikudde gwe nabadde njagala nnyanikule. Nkwanikudde, ssebo mukama wange eyatomerwa embizzi. Toddangamu kufunta ntama zo ku baana b'abantu. Tomanyi kyekitwala kulabirira mukazi alina olubuto. Tomanyi kyekitwala mukazi okukutawaanya, njagala kino n'okireeta n'akigaana. Tomanyi kyekitwala kuzuŋŋana kiro olw'ebisa bimulumye. Tomanyi kyekitwala kunoonya kyogero. Tomanyi kyekitwala kunoonya kannammuli. Tomanyi kyekitwala kunoonya kannamirembe osamba ensiko. Tomanyi kyekitwala kunoga kyogero. Tomanyi kyekitwala kunyiga mwana. Tomanyi kyekitwala kuliisa mwana. Tomanyi kyekitwala kulabirira mwana. Tomanyi kyekitwala kuweerera mwana. Kakati gwe omuntu eyatomerwa embizzi, abalina sperms, atakuba salute, atayimirira na kuyimirira, gwate amanyiira omuntu, gwamanyiira abaana b'abantu. Mubeereeko we mukoma, basajja mmwe, mubeereeko we mukoma. Okuwagira Museveni tekikuwa moral authority ale kubeera musiru ku kyalo. Kale dembe lyokubeera omusiru, naye ate obusiru bwo waliwo webutuuka nga bufuuse ekyesittaza ku kyalo. Dembe lyobutambala bugumuli kuluma, dembe lyokuyita obukunya, naye we tutuuka nga tulaba otandise kuwemula baana baffe. Buli abaana be bakutunulako besitala wesitalaga, "Mummy, wuli uncle alina enviiri wano." Kakali tumanya gy'oba olaze abaana baffe, era ssebo tukutereeza mulayimu. Kakali naawe ddembe lyo okubeera omumbatuutu, ddembe lyo okubeera omusiru, naye ate obusiru bwo saagala bubuuke mwala, saagala bubuuke ensalo, saagala okwate lugalo lwo gwe wennyini olweteere mu kabina k'empologoma. Saagala okwate lugalo lwo olweteere mu bbina ly'empologoma, ejja kukutaagulataagula. Katukutaagula otuwulire gwe watuyingiridde. Mukama Katonda kano ku nsi yakasindika ng'ekikolimo, yensonga lwaki era okalaba kali kamu kokka bwe kati, kubanga ko kennyini kikolimo. Kaakati olunaku olwaleero tuli kuboolanya baafudde, naye ate ng'olwedde tuli mu kubonaabona n'omulambo ogutambula oguli ku nsi. Olwo Isima mulambo, that's why alowooza ng'omulambo. Kakali nga tetunnagamba nga kitalo nnyo olanya, mwe mukimanye nti ate ku nsi tulinako omulambo ogutambula. Kakati mulambo gwe ogutambula, kano ke kaseera era ke ka warning akasembayo yeekolera itongwa kakuwadde. Baako wookoma. Nkiddamu, Isima Ichuli Makolima Kalevu yatomerwa embizzi, atazaala, atakuba salute, atamanyi buwoomi bwa mukazi, atamanyi bulumi bwa mukazi, era atamanyi bulumi bwa kukuza mwana. Beerako wookoma, kasajja ggwe, beerako wookoma, kawumba tuutu ggwe. Tukimanye oli mulambo, naye ate akazimuko tetwagala katandike tumanyiira. Tujja kawunika, tujja kasibaga, tujja kazzaayo emagombe. Kirabika abakuziika tebakuziika bulungi. Kirabika Isima abakuziika tebakuziika bulungi. Kakati omuzimu gwo gwo baguleka ebweru guyinayina. Ŋŋenda kuguziika, ŋŋenda kuguziika olunaku luno olwaleero. Kawumba tuutu ggwe, kajega ggwe, kajjankunene ggwe, akasajja akakulu omeze n'enviiri emabega, obwoya buno obweru obwa grey mu kabina, gwali mu kulwanagana n'omwana eyali badde emyaka gya muzzukulu wo. Ggwe gwe yali badde mu kulwanagana ne Solomoni. Gwe tolowoozaako ak'olumu n'ogamba, naye leero abantu banakitwala batya ze omusajja alina envi emabega okubanga nwanagana n'omwana myaka 16? Funa side mirror, tunuzaayo akabinako, ogenda kulaba oluviivivi emabega, oluviiri olwa grolu olusiiwuukiridde emabega. Beerako wookoma, kasajja ggwe, beerako wookoma, kasiraane ggwe. Bwe tubanga twogera ku nsonga z'ekizadde nga ffe bataata, tossangayo kikyo. Nze siyinza kuteesa mu meeting esalawo kwani omugabe wa Nkole, kubanga siri Munyankole. Siyinza kwetaba mu nnyombo z'Abasoga nga bali mu nsonga zaabwe ez'owakyabazinga nakulaga side Nadiope ye mutuufu, aa Wambuzi ye mutuufu, sibinkwatako. Kakati abazadde bwe tubanga twogera ku lw'abaana baffe, bwe tubanga tulaga obutali bamativu ku lw'abaana baffe, gwate akagumba akawuulu akafa tekazadde, beerako owokoma kazimu ggwe akagumba kasajja tekasituka, tekasituka, kali awo katomerwa embizzi, embizzi yakatomera, kalina ebitundu by'ekyama ebirema. Kakati gwe kano akalina ebitundu by'ekyama ebirema, embizzi ke yatomera, ke kali ku mwana wa Kyagulanyi olunaku olwaleero, omwana ebbujje kali mu muvuma nga lekaswadde namu nti bannange balandaba batya. Alaisima, nkubuulira ekigambo kino, nkubuulira ekigambo kino. Kakati olina ekintu kyotamanyi ate ngaolina okkirirako. Omanyi oyagala nnyo ssente olunaku olwaleero, Isima, oyagala nnyo ssente, yensonga lwaki zisobola n'okukuvumisa omwana w'omuntu, bakamawo bakulaba embwa okola nnyo. Isima, engeri gyoyagala ennyo ssente, waliwo minisitule y'abalema, ey'abakadde n'abalema, ate yonna okwayo. First of all, oli mukadde, ekyo kyekisooka mu byonna. Isima, oli mukadde, osobola okulya ku ssente z'abalema oba oyagala nnyo ssente. Ekirala, oli mulema. Kale bw'oba owulira oyagala nnyo ssente, engeri gy'oyina ebitundu by'ekyama ebirema, munnange nkuzigiridde ewali ssente, genda mu minisitule yammwe ey'abakadde n'abalema, ate gwe orepresentinga emirundi ebiri, era ssente oba ogenda funa za mirundi ebiri. First of all, oli kakadde kannawunu, ate n'ekirala olina ebitundu by'ekyama ebirema. Mu kifo ky'okulya ssente zino ezinaakuweebula, lwaki togenda mu minisitule yammwe n'oggyayo omugabo gwo? Kasajja ggwe, lwaki togenda mu minisitule yammwe n'oggyayo omugabo gwo? Enno we twakulira ewaffe e Butambala, baatugamba nga bajjajja, obukadde magezi, eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba. Naye ebintu bikyuse nnyo, ebintu nga bikyuse nnyo ku mulembe guno. Lwaki obukadde tebukyali magezi? Lwaki obukadde bwafuuka obusiru? Lwaki obukadde tebukyali magezi? Abakadde bedda batuyitanga bazzukulu, nga ne bwomusanga toyinza mumukubira jambo nti mukulu nkulabye, akubuuza ondabye, ng'akuswawula omuggo, kubanga buli mukadde ku kyalo yabanga jjajja. Kakati oyita otya ku jjajjaawo n'omugamba mukulu nkulabye, nga bw'ogenda ewa jjajja omulala tomuyinaako na lugajja si mujjajja wa ku kyalo, ng'akuvumbulira amawolu ge yavumbise ekiro n'agakuwa, muzzukulu lya, n'akugirayo ebigagu n'akugamba muzzukulu lya weeyagale. Kali n'okulanga okimanyi nti buli mukadde jjajja. Laba kano akakadde ketulinawo, laba kano akakadde ketulinawo, laba kano akakadde ketulinawo olunaku olwaleero. Era Isima, Mukama yakuyamba nnyo notabeera ngaokuba salu nobeera mulema ow'ebitundu ebyekyama. Kaali kutta abaana ako, kaali kutta abazzukulu, kaali eberese ku baana, kubanga entegeera yako era mugiraba. Mukama yakirabirawo. Omanyi Mukama mugezi, Mukama talya nguzi, yalengera alaga. Naye noono amaanyi g'ekisajja bwe naagamuwa, ayinza obutagukozesa kukwana abakazi kumuzaalira, agenda gakozesa kukwata baana ku kyalo. Kyova olaba Mukama Katonda oyo akawangazizza nnyo n'obulema bwako. Kanywedde eddagala, kagenze wa Ssenga Keziya kulannama, kagenze wa Mama Fiina, Mama Fiina nange njala kunuuna ku swiiti, kagenzeewa, kanywedde buli herbal. Akabuto ako akayisima kemulaba kazimbye, kazimbye ebiragalagala ebya herbal, mbu kanoonya kuvaamu bulema. Muse musajja mukulu addemu yeegolole. Akabuto kakazimbye, musebo nako kaagala keegolole, naye Mukama aganye, kubanga akalaba kalina obusobozi. Akantu ako obukwata omwana tekalina mutima gwa kizadde, tekalina mutima gwa kijjajja. Ale nga emabegako nna kagamba osobola obutaba na mwana naye ng'ate oli muzadde, osobola obutaba na mwana naye ng'ate oli muzadde, byanjawulo. Eri alina omwana naye nga si muzadde, ne wabaayo atalina mwana naye nga muzadde. Kakati kano Mukama yakammisa ebiri. Myaka 70 kakyayogera byakijega. Mukama yakamma emirundi ebiri, n'akamma omwana, n'akamma n'omutima ogw'ekizadde. Yakafuula okagumba emirundi ebiri, omutima mugumba n'ebitundu by'ekyama byako bigumba. Nze Itongwa nsiiba nti bagamba lunye ndi mulambo oguziikula nga gukuwunyirira. Nze obuvubukavubuka munnange ojja nakwesanga nga sirina budde bubwogerako, sikyalina budde bwogera ku mbwa ng'ezo. Naye kasita kikwata ku mwana w'omuntu, kasita kikwata ku bujje, kasita kikwata ku mwana, awo yeekolera Itongwa aba agenda kukugirayo enjala akutaaguletaagule. Isima kadduwa nnema owakananka akalinga embalabaasa, gwe owakananka akalinga embalabaasa, kabeeko akalinga embalabaasa, naye nga wakiri kazanyazannyamu kati kasse kibotte akabalabaasa kako gyokateeka gye kagwira. Kakati gwe owakananka akalema owakatiddirirwa embalabaasa y'akananka, beerako wookoma. Ate Mukama Katonda oyo gwe mulaba, abantu abalinga Isima abawangaaza nnyo baboneebone mu bukadde bwabwe. Kakali Isima ali mu kwawangadde, naye embonaabona gye kagenda okubonaabona mu bukadde, tekalina baana, tekalina mikwano, tekalina ki. Kakali kagenda kubeera ku nsi kabone n'akakokola kazambi emabega. Ffenna tukimanyi, bakadde baffe baalwala, ffenna twaggwisa. Naye kitaffe bwe yalwala, abaana abalenzi nga mwe mubikolako. Naffe bwe yalwala, abaana abawala nga bebabikolako. Kakati gwe atalina mikwano, atalina baana, akaavu ng'ekizibu, gwe mwavu, gwe mugumba, gwe muwuulu, gwe atakuba saluti, ani agenda okukukokoola empitambi? Gwe Isma, ani agenda okukokoola empitambi yo? Isma wuuyo owangadde, kyokka Mukama akuwangazizza, takuwadde yadde akazigo ka luumu emu mwogenda okufiira, takuwadde yadde omunwe gw'ennusu nti oba kale onaagulirira abajjanjabi, takuwadde baana ti omuzadde ne mu bwavu osigala oli taata wadde tolina ssente, takuwadde baana, takuwadde ssente, takuwadde nnyumba. Kale ekibuuzo kiri kimu, ssebo, Mukama okuwangaaza olowooza takuwadde kibonerezo? Olowooza tolina omubuuza, ya Rabbi Mungu, wankola kikino, ompangaazizza nnyo nga lompadde baana, ompangazizza nnyo nga lombadde yadde akayumba, ompangazizza nnyo nga lombadde yadde omunwe gw'ennusu. Ayi Mukama Katonda, ani agenda okugumira empitambi yange? Ani agenda okugumira empitambi yange? Ani agenda okugumira ggwe empitambi yo musiru ggwe? Ani agenda okukukokoola? Ani agenda okukwola kakadde ggwe akaavu akatalina baana akatalina ssente? Yaabaffe, kale okukwola kwalibaddewo, naye agenda okukwola agenda kukwolera wa? Kubanga newokukwolera tewaliiwo, naye agenda okukwola ogenda mumuliisa nga kiggwa omukadde omulwadde atalina yadde lwataano. Kakali kkiriza oba gaana, kikulekule ggwe, kiwemmene ku ggwe. Okuwangaala kwo si mukisa, nga bwe butera okugamba, nebaza Mukama okumpangaza. Gwe okuwangaala kwo si mukisa, nga wazi walifiiridde na mu lubuto lwa nnyoko, walifiiridde na mu lubuto lwa nnyoko. Naye Mukama kano kakuwangaaziza, ensi egenda kukuba kibooko, ensi egenda kukusabwa, ensi egenda kukuba, ensi egenda kukuteekako amaanyi, ensi egenda kukuteekako obulabe. Tolina koolina, tolina mwana, oli kagumba, ala akagumba era ak'omutima, toli kazadde, olina akabalabaasa tekasituka na kusituka, kalinga nassu eno, kabeeko nassu eno naye nga kazanyazannyamu, n'okusituka tekasituka, tolina nnyumba. Kaakale ekibuuzo kiri kimu, ani agenda okukwola gw'omwavu bw'otyo atalina baana? Ye waaba asazeewo okukwola, agenda kukwolera wa? Ako akasajja ako bwema mubadde temukimanyi, okumanya katabbu nnyo. Mwala mukimanyi nti ka contributinga ne mukutta maama waako omukadde oyo bamuyitanga Najjemba, yalina obuyumba awo ku kidda ku muzikiti ewa Diniya. Ne kabeera ebula tekamuweereza yadde n'ekikumi, n'alwa tekagenda yadde kumulaba. Naye nga bwe kamukubira essimu kamugamba, maama nga tonnafa njagala mugabo gwange. Maama waako pressure n'emukuba, era lwe yasemba okumukuba awo ensambya, mukazi wattu teyadda ngulu. Omukadde oyo bamuyita Najjemba. Kaala omukadde oyo yalina n'amayumba g'abapangisa eno erugoba ekawempe, naye yalinayo amayumba g'abapangisa. Akasajja maama bw'amala okufa Najjemba, nti nange aba maama wange kuba yeddira ŋŋonge, maama bw'amala okufa Najjemba akajegga ne katandikamu okubanja omugabo gwako. Bakojja bako bakakubira emigga awo erugoba ne bakagamba, togezanga ggwe n'okola ensobi nodda wano kasiru ggwe. Bakojja baako begatta ne bannyina baako ne baganda baako bakakubira emigga awo. Olwaleero ke kali ku mwana kamanyiira akasajja akocontributinga mu kutta maama waako ko kennyini kikolimo, kubanga ne maama waako kekamu ku nsonga lwaki yafa, yagenda akakolimidde. Kali ku nsi kakati kajeera bujeezi, kalinga nga kitengejja ku mazzi, tekalina we keekutte, kazunga kava wano kadda wali, kazunga buzunzi, tekalina magezi. Ko kennyini akagamba nti siragundi anywa enjaga, waliwo ne wekakola live ne kanvuma mbu ndi munywi wa njaga, ne babiŋŋamba ne ŋŋamba aa, zeezo leva ezirwanagana obuvubuka ng'obwo nazivaako dda. Nze levo ezirwanagana ne bayisimayikyuli nazivaako dda. Yanvuma nga bwe ndi omunywi w'enjaga, nga wendi miki, omanyi ye abasingako otutegeera olwo abeera munywi wa njaga. Ne babiŋŋamba kayise emegere nga ga nowe nembaga nowe kyekanoonye ekyo enaye kale leero kankaddemu. Gwe Isima yajjako ne ku live n'olangira n'okyemphasizinga ffe twatta Danis ku mapeesa, olowooza eyo teyali influence ya njaga? Enjaga okakaza si eyakwogeza ebyo. Isima, I dare you, batukwate nze Solomoni naawe, batutwale batukebere, basange omuntu ogunaabamu enjaga oba sigugu lwewakola live. Jjukira bulungi, ffe twatta Danis ku mapeesa, wali onywedde enjaga. Olowooza tetubimanyi? Olowooza tetubimanyi nti kwolwo wali onywedde enjaga nekwogeza bye wasirikira? Isima, olowooza tetukimanyi nti ogamba nti oli musiraamu naye onywa omwenge? Olowooza tetukimanyi nti otandikira kutola salaamu naye naawe omwenge ogunywa? Olowooza tetukimanyi nti oteeka omwenge mu kacupa ka soda? Olowooza tetukimanyi nti olina botolo gy'otambula nayo ng'eringa ey'amazzi naye nga mubaamu mwenge? Olowooza tetukimanyi nti olya kuba? Olowooza tetukimanyi nti olya kuba? Kakati baako wookoma mukulu, naffe tuba tukumanyi. Otherwise bwe batwaleyo ne batukebera omutwe gwo mufumbekeddemu enjaga yeyo yennyini eyakwogeza nti yeffe twatta Dans ku mapeesa, kyonziira ggwe Mukama yakufuula omugumba mu buzadde, nakufuula n'omugumba mu bwongo. Kakali tewazaala, aye n'obwongo bwo tebuweesa. Kyensonga lwaki reasoning capacity ever ebeera low. Kakati fe abatakufuulangako mugumba si ffe Mukama, ale kyova otononerako yo bad energy, oleete obusungu bwo ku mwana w'omuntu olw'okuba ye yazaalibwa, oleete obusungu bwo ku muntu olw'okuba ye muzadde, obumalire ku ffe. Walinenyeza Mukama eyakufuula omugumba? Walinenyeza Mukama eyakufuula omugumba, Isimayikyuli kadduwa nnema? Oba walinenyeza mpewo zeewammwe, naddala eyakadduwa nnema gy'otaasamirira nekufuula omulema wakananka akatiddirirwa, emando yakadduwa nnema gy'otaasamirira kyoba onenya? Totuleetako busungu, totubimbirako jjovu. Ffe si ffe twakufuula omugumba. Kakali obusungu bw'okufuuka omugumba obuleeta kuffa, ogira ensigo ennema, ensigo z'ennema si ffe twazifuula ennema. Waliwo ensonga lwaki Mukama yakufuula omulema. Si ffe, si ffe. Olaba ba Full Figure, ba Jennifer tebatwagala, era ne Kyagulanyi bamuvuma. Naye gwe sooka weebuze lwaki be ensonga baagaana okugiyingira, baleme kulabika ng'abasiru. Olwana otya n'omwana? Bwe weebuze lwaki Full Figure teyalipidde hype eno, ate era n'avaayo n'avumirya byonna ebibadde bikolwa ku Solomoni, because naye maama bino bibaawo, naye ak'obuzadde kasigala kabuzadde, ak'obwamaama oba obwataata kasigala kabwamaama oba kabwataata. Full Figure n'obwa Full Figure bwe temulaba nti yeekaniikirira, temulaba nti wattima, naye leero ak'obuzadde kamusinzizza amaanyi n'agamba awannyo weewaawo. Kakati olw'okuba ono reasoning capacity era eringa ya mutabani wa Mirundi, entegeera zaabwe zezimu bonna bali. Mutabani wa Mirundi alina endali mu maaso, alina n'endali mu bwongo, talina mwana, kali awo ka daddy's boy, kakeera ku makya daddy kateerako katuni nga kalaba TV. Kyova olaba be bali mu ebyo, kubanga be bentegeera eyo. Kakati Isima saba mukama wange nte y'abato, Isima Ichuli mukama wange nte y'abato, tubeereko we tukuma. Manyi bw'Oyisima ke kasajja k'osobola okusuza ne mukazi wo n'omusanga nga wewamuleka, ng'amaaso gaagala n'omutima gwagala, naye nga bintu biganyi. Wewali Sebatta we yagambira nti omulala avuma muvume, anyolanyola zonna zonna ezeera nsonyi, anoonya wabitandikira, munnange biganyi. Kandi neisima ye muntu gwosobola osuza n'omukazi, si lwakuba mwesimbu, amaaso gaagala, omubiri guba gwagala n'omutima guba gwagala, naye wali kamugamba no way, nga wamugamba there is no way. Isma oli sekkoteka, Isma embizzi yakutomera. Kakati munnange Isima wange embizzi gwe yatomera sekkoteka kadduwa nnema, tubeerengako wetukoma. Ate Isima kano kawoningi mukamuwe, kano mukasalemu, kano mukasalemu. Isima, nja kukuteera embwa bw'otakyusa lulimi lwo, nja kukuteera embwa. Gwe nduumira buduumisi ame genero, ekyo nkiddamu, ame genero, njogera bwogezi teomumunkubira ekibooko ne bazikuba, nja kukubya emiggo, nja kukuteera embwa bw'otakyusa olulimi. Ojja kumanya ku bukawo bwa genero. Musibe bulungi, nze ŋŋenze.